Nava ku meetinga doctor agenda okukola ku nsonga eno. Wabula tubadde tugezaako ne munyonyola ensonga zonna nga bwe zaatambula. Kyenvudde ngezaako basaba okuba nti results zisobola okufuluma mu nnaku bbiri nga Honorable Bobo yagambye. Doctor n'angamba nti results zigenda kufuluma mu nnaku ssatu oba ku ttaano. Ne muganti tuba tuyetaaga ennaku bbiri n'agamba nti it is a cost which nti cost n'agamba nti yebanga express nga oliredde okukisasulira ne mu 24 hours kisoboka. Ne mugamba nti Honorable okusinzira byeyeyamye kazibe sente mmeka yaliredde okukola ki ayagaliza utisevulume within 2 days. Yeah. Ndi musumba sirina nene dwali dali tugendo kenda mnalio nayo bafune sample then kyensabye abasawo nange bamfunireko sample mbeko samwe yawenzi twala wachulide nga famire y'omwana ono endala temanyiyo n'omwana ono nga naye tamanyiyo n'owekitiibwa naye nga tamanyiyo kati tusobola okuŋŋanyaliza otusiza amalwaliro asatu zijja kuba nga zituwa ekintu ekituufu. Zino zijja kuleetebwa olw'ensonga nti tukozeseza private company. Kati ekintu kino ekirungi kyakyo tekiri mu kkooti, ekyange kyali mu poliisi oba katugambe kkooti ninga poliisi. Kati mu mateeka nti bw'ogenda mu kkooti tebakkiriza results ezivudde mu private clinic. Kkooti ekkiriza results ezivudde mu ddwaliro lya gavumenti lyeryo lye bayita ggaalo erisangibwa ewandige. Kati wetwakolya nze DNA yange. Kakati eddwaliro erya gavumenti tolina buyinza buliteekako pressure nti njagaliza utisena ku bweziti tebanjagaliza utisena ku bweziti. So private company osobola n'ojjukuba mu kkooti ng'ogivunaana lwaki DNA zange tezifuluma. Asa bwe twakola DNA test mu ddwaliro lya gavumenti saafuna mukisa kufunako sample eto munakulya mu lya gavumenti lyokka lye bayita girls. Kakati ate bwe bakugamba nti bayinza be bantu abayinza n'okeera bakugamba nti ekyuma kyafudde mutuweemu obudde tujja kubakubira n'omwaka ne guyita okitegeera. Ya kakati so okuba nti mwekyo ekyaliwo obwenkanya tibuliwo kubanga nze bwenkeera n'ensoma amawuli nti results zaafulumye zagenze ate wa DPP kati ŋŋamba tezifuluma zigenda ziti wa DPP. Mpadde obuzibu I think kyemmanyi DPP ye muntu
approving oba asalawo n'agamba nti obujulizi buno bumala omusango gugendewa mu kkooti. Kati nze bwe nkimanyi, kati abakimanyi abasomi bayinza okigaziya. DPP nze nganze simumanyi naye nasoma mawulire ga Daily Monitor ku social media. Yeah. Andi kati munnange polisi nga tekuyise gubono nyayoki. Ogwansere kuguze. Ya. Why did it take long? Lwaki kyalwawo? Bwe kikyo kyali so captured. Kikyali kitono. Oba kyasangibwanga kikyali ki? Omwana ndoza ne myezi enga. Ayina myezi enga. Myaka etaano. Myaka etaano. Oloko togera fayina emyaka abiri mu musanvu. Emyaka abiri gye dikete sibe buli. Si kinene. Kinene. Maama oyo. Yeye tuveyo kubanga tuba tuvoola. Tuvisamu amaaso. Posi kye njagala okutegeeza ensi nsereko nga ye nga MP ekintu kino tekirina nnyo nnyo ukityobolira kitiibwa kye kubanga yaba mwana kityakwata ulinde mu chachi atugamba ye wegane emitwale etano gyokka twaulinde bigambo bingi mu chachi naye etuveyo gene kuchari. Andi kati kyengeza ko kugamba. Ekintu kino tekirina kityobolira kitiibwa kya honorable. Yes. Kubanga ye mwana. Yes. Bwe kiba nga kivuddeyo nga kituufu nti omwana waabwe nsere kusi yaba yasobya. Oli abataate entambula za taata abatasobya. Tokubaako nsobi taata batayita okiwulidde. Naffe tulina abaana. Okiwulidde. Sekeza ati Muhammad linya la sira. Ya. Aba haji. Ya. Haji taliko koma kubachala. Chitufu. Rai, jamu tujibulira, ndi haji taliko koma kuchi. Atili wachibu jingo mamu tuteyo. Tupe kuyabu jingo. Ndiyo kumulo. Kakati. Kuyabu jingo. Kuyabu jingo. Kuyakula asomi. Haji, uzadi. Kuzala sinso. Sinso bi. Kati banga kochi. Sobi. Ensobi teriwo nnyo ya maanyi naye kyensuubira nti claim omwana ono kya claiminga agamba nti nno kwe kujja gye bali ye ekizibu kye kyalina tanoonya bya bugagga tanoonya ki naye anoonya okumanya taata nzaala yaani okiwulidde kubanga maama we yamugamba nti kitaawo ye gundi okiwulidde kati ye kyayagala okuprovinga nti ddala ndi mwana wa musaayi guno ya ya n'omwana naye agamba nti ebivayo byonna obanga si wa famire eno nti agenda kubeera contented ng'ategedde nti mutuufu maama kyamugamba tekyali ki kituufu yagambye ewaabwe teri bya busika ekyobusika kyakuwa ge magezi n'omuto tulowoozeemu ki nga bannayuganda nsimanyi nti oba omwana ono ekigendererwa kyanoonya bya busika sinza kumanya kiri mu ntima gwe naye nga ye kizibu kyawulira ennaku gyalina yonna ayagala kumanya taata w'omuki omutuufu kyanoonya nga bonoobera onoga nti waki ne bwenda bamalaalo ga taata ekyo kimala ya pastor
omwana ono bwe bwajja nze nasooka nali ndi mu ofiisi abaweereza ku kyaki nti kitutte mubbanga kiri mu wiiki ng'emu okuva kati mabega wiiki ng'emu sinza kujjukira lunaku naye nga mbandi yanga banga nti muze nti waliwo omwana ayina ensonga gy'ayagala okuyitiramu nga bamuyingiza nga nyinyonyole bw'atandika okugenda okulaba ng'ekifaananyi era buddala ekifaananyi siruganda naye n'obula nga alinayo omwana yafaanana Muhammad Nsereko ne ngamba ekifaananyi si kiruganda siruganda kubanga eyo puroguraamu twagirina ku ABS TV era tusuubira ojjukomyawo budde bonna kakati naye nga bwe yanyinyonyola byanyinyonyodde kale nina bye namutuma ankolere of which it ya bikola ndozo lwensongo ba mbera ya sente pastor so tugamba kuwa nsera ba kuangalio ni katonda ogobereza no tukema ka listi ya munga msatu wa mugamba ka kolere era ko ebiyo yatukiriza kubimeka bena sokera dalo mutuma echa yaja na ngamba nti mama we yafa echo nenchulira kati echo kubiri na ngamba nti nayi waliwo omukyala mama we gwe yamukwasa amubulira amazima buli kimu tero omukyalo ye yanyonyola omuvubuka nti kitaawo ye gundi tata wa Muhammad Nsereko nti omukyalo yo najjayo n'ebifaananyi nga omwana ono akyali muto okiwulira nga akyali muto nga ali wamu ne mama we nga ali wamu ne taata oyo azala Muhammad Nsereko kakati anti byebimu ku kyina mutu wanimuga nti genda ondeetere ekifaananyi ekyo omukyalo oyo adijjali nti ye genda omugamba kuweki ebifaananyi ebyo obindeetere koye nti kale kati wayitawo nnaku nasiganga atakyali ku kyaki tagenda naye ndowooza maybe ndowooza kuba saamuwa transport nga maybe ndowooza ki transport then abamu be nakwasa ku nsonga ezo nga management ne mbagamba nti omwana oyo muteeka ku TV musooke mukole research emala tetwagala kukola deformation case okwonoona erinnya lyaki ly'omuntu ne mbatuma bagende balaba sheka ani Jamiro kubanga omwana amujuliza nti gwe yakola ki ne mbatuma mugende mulabe n'Nsereko Muhammad Nsereko sevuli bokisi BS naye abeeko kyakola ki kyatangaza kakati ebyo nabadde bakyali mu process omwana najja mu service nga akreiminga ngaga nti ebyo byonna nga tebinnaggwa nti waliwo omuwale yazze ng'agamba mwana wa Dr. Kiza BCG ye nga mwamuwadde platform n'ayogerako eri abantu kiikyo olifa twerabidde era kati erimu gundi Friday night Miracle Moment ya Sunday ne Friday night ya Friday kati omumwe bajja content akola kiikyo olifa twerabidde kati omboza kyenivasa erabidde be lunaku libansi be kawempe byali kyali kintu nseeko nga sinaba kulokoka naye okuva lina lokoka myaka 15 yazze n'omwa platform nange njogera obuki wadde nga biri tebinabakola ki kutuuka kubanga naye kibadde mu wiiki emu ate nga n'abakozi ba managing TV nabo babeera busy wano ne wali nga badde tebannabakikwasaganya bulungi owulirako ddi subira Nsereko ebyobufuzi bya Kampala bya Uganda azeemu ddi mposi nze ku nsonga eyo tuleme kutunuulira nnyo bbanga lino okiwulidde okusinga tutunuulire ddiini ekiyinza okugamba kubanga omuntu ayinza okugamba ga titolaba ono omukyala yavaayo mumawulire n'agamba nti namusobyako 2015 bamubuuza ekibuuzo lwaki ebbanga eryo n'obadde tovaayo ku lipo nti nasooka n'entya kati n'omwana asobola okukeera kumakya naga nti nasooka nenoonya wentandikira kyatwala ebbanga nenoonya wentandikira nga sirabawo okuba bite nti byekyaliwo kituufu yatya obusinzira ku gwe ekizibu abaweereza
oinamba Asha, oinamba Ganda mo abakumani, oina utabani mo, pamoja vijoka mo, pamucharo iyo, agamba vijamba vya mero, chama mwanga kwa audience abantu abakumani, awafuli dani, alisi mampeleze ya kamesi, lakuweleza kamesi, edda, chidamba mo, chama banga mo bani. Kutoke wata kachari tanga mumama. Niyati maanga tukamu kifende cha tata. Gafula, wana galari. Mugama mama, school fees, wei kitabo chako zeti. Chao deo. Tulile tinge mbele yu. Kupasta. Pasta bame sumba wangu. Kutubanga tuli ingida. Wabeda wasi kana pasta. Pasta wawo. Nase uwe alia zia komi. Wajina gama, pasta na uli deko, itintu kwa chitinga. Wana pasta chemanyo ina PR. Mbisa jamu hivu. Ina PR. Oina. Oina batuze. Oina ndiga. Wawa gobe nisi. Cho juli ankomu kama ori. Nga ina kuzi nivazio kukwacho geda. Noja jwa bude. Nisi ya huli za. Nena maa. Chichi. Cho nifatuwa ila bide. Pasta kukwema. Pozi. Biba devi njine. Okusingi ya dachichu wande ya gade nziremu. Tua Julia kema bega, wanga sekuya gamienti, waje wangi, waje ku CBS, gomana wanga, waje ku CBS, ne gama njia kwa bati, tata, noda muno jie wanga mundi ya juu irafu wanga kamera, noda ne kwa office, sebezo mwana nuno, kuba, na kuba. Kena sembi yoku huli ya. Genda kee wata ata. Sibi yana. Kwa nama huli. Yeah. I think ndoza embele no. Nemola vanga. Nzendiwa wano. Oku protectinga erinyali ya family. Ya honorable. Nsereko. Ate no kuruanirira omwana ono. Na yoku manyata ata. Ate. No kulwanira family ndali yavuddeyo nga naye egamba nti mwana wabwe wafurusiyo family egamba nti ono mwana wafu irabe bamukwa abatuse akagero kali akomuchala okulu wana lebagaze na gamba mwachala agamba bamutememu wakati nshongere tuse wao irando zokubanga chiri mukukaya ni mwana weno mwana agamba zendi weno bamulo lega nti oliwe wafu akati ya ndoza DNA yegendo kulamula tudeyo kusongere nakati Pasta kutu wachuli lako. Ngai cho, chigina maso. Change, chali wa. Nalinzi sichuli langako. Elabu inavamu guangali ya South Africa. Nenzija. Nasanga nsonga kupolisi. Na Uganda. Bati nkiza. Okuti nkiza mu Uganda. Unabudu. Wanga tigeze zaku. Bashita kusavu waza. Mwono lukwa kamu. Ensonga zamwe ngaba abatutu mufu bazi muzungu basa kisaturation ndabazi zajja myaza nnyo basi akomu lyo gwamani nyenye bigwa ne nakamoli ne kabuli yadala tuwafuna bugwenka na guno gwaka choka bali bakuwe ngoma abali bazi bo badawa katana chirala Uganda chenja okogera kino Uganda ino obuzibu atena dala chintu mukazi Chiagenda wana. Omukazi bwaliva yu na agama nti gwe. Wansobi yako. Ekintu echo chiwawala nyo. Ate chizibu cha kwe ganika. Kubangu omukazi bwaliva yu na agama nti oyo. Neba kitabu kezi ni yesoma. Na agama nti oyo msajja nti. Yanko zesa. Okumenya we ekintu echo. Luba lutalo chizibu nyo. Ochukola chi ochije mu memory y'abantu nti banango mukazi cyayogera sichi tufu kizibu nnyo kubanga tuchi o abantu tuchitwali adanti omuntu omukazi cyabayogera kubikwatagana ne sex problem over sex what affair no act kwa gamba kizibu nnyo master mu byafayo nguko muduka ko kumurenda nkaga mwena Simwa. Kubitebelezo kubwa. Tiyakwata. Kumwala. Kumwene.
Kubanga olaba omuntu akeera n'azaala omwana wuwe n'amusuula kasasiro omwana gwazadde olubuto myaka 9 n'amusuula mutoyi kati olowooza nti akisangamu buzibu kyokkeera ku makya n'asiba omwana ku muntu gw'atamuzaalamu nti abamu babaleetera obaleete ne babasuula mulyango gwa chachi n'abula ne munoonya maama omwana nze nina abaana bangi ba ofa oli ajja yeefudde nga z'okusaba omwana n'amuleka katuti awo shwe era kivula nti chachi tuteekamu kati kamera nitulaba anione yasudde omwana naye yamanya nti kasimusule wa pastor omwana wange ajja kula then bwali kula ndiba mulamu ndi mweyanjulya nti nze nnyoka kuzaala ndozo kiregera nze nina n'obujulizi nina n'omwana omuwala yazaala omwana omuvubuka nga muyaye naga nti kati ddala n'atuuka okusula enjala na kulamba n'anoonya kyawa akaana nga kawere nga takiraba nga amabeere tegaliimu kyava akwata piro n'agisa kumukuki ku mumwa gw'omwana n'ennyindo n'amuziyiza ati omwana n'akutuka n'afa olwakutuka n'akuba enduluba neiba ne bakuŋŋaana nti omwana wange afudde omwana